Ano butaala no temulema obutajja mama. Tuiza obutajja mu butaala ani atayagala butaala. Naye Flo naawe nno olemeddewo. Olemeddewo. Ate obadde akwesunga kungamba naye Flo olabika oli mulaavu. Tumanyi nabamanyizo. Flo oli mulaavu. Flo oli mulaavu. Tolina kimanyi. Lwaki ebintu bino tebiga oli mulaavu. Flo oli mulaavu. Nava ku mudaala gwa Namwandu. Tomanyi mbadde Namwandu. Wali ondabyeko ku nabeera Namwandu. Oli lwaki natondabako. Nasooka nenkaaba Ruthi. Maama nakaaba. Nenduzingamu some days. Naye labalaba omuntu wajja nazija kugwa Namwandu. Bwatyo Yesu bw'akola ebintu bye. Alhamdulillah. Ate alazeewa. Anti gyendi. Oli mwalamu. Waliddeko Yidi Flo. Nakuliddeko Yidi. Bana ngogera kunyumira mu habaya. Ate baagala abeeru. Mwe ate mwe mujja nti kumba wa. Nyabula. Tukola akajanja batuwulira. Hi everyone. Thank you for tuning in and welcome to yet another episode of Share with RKB. And this time around tugezeko mu theatre. Debagamba naye Ruth bannange tushaka kuba mizannyo ndesoko theatre yennyini as in stage. Bakugamba nti bana bakola drama series but drama for stage kwennyini. And this time around nina omukyaka wayise Florence Yiga. Sigaba na musajja oyo. Sikati obacha kuyita. Okamalo bakamba. Naye Ruth kimanyi nti ningange yazannyo omuzannyo gumu. Badde muzannyo mingi. I know. Naye sigaba na musajja kati nakkiriza. Kati manya nti character gye wasinga otuulamu. Nze bankazaako Linda nga nalwani Linda. Nenva mu Linda nenza mu mweru. Nenda mu mweru nenwane mweru. Nendo zakati wakimanyira. Bw'ozannya emizannyo bwe nali sinaba kuzannya ku mizannyo waliwo omwami gwe bayita Kakooza. Bamumanyi Kakooza? Yabeeranga mu Black Pulse. Yes. Twamuyitanga Bukulu. Naga temuukoowa okumpita amannya. Agamba bwe naazannya emizannyo bange emeka nga buli kiseera mumpita Bukulu mumpitaani. Ofante tubimanyi kati nkirabye. Waliwo omusajja gwe nasanga ku Bank of Uganda edda nampa Benita. Nze nga ndowooza bayita mulala. Benita nasiyo. Mugudi mu Gogolimbo. Nazanyanga Benita. Nali nga waitress nga nkula bitya. Nga bwe tukula nga ta boyfriend nga tukwata. Kati nsayira Benita. Nayogera kutambula. Nzikaliva nnyo nga Benita. I know. Bambi abantu nange nagumidde era kati yegundi yange bagita batya okwe branding abayita batya kati basogera nti sigaba na musajja. Yes. I know. Itagline yo. Sigaba na musajja. Ngale bonyanyana mu bwo. Segera. Ati ekyansanyusanga nti mwe mwakolanga bukwa kati audience nemalayo ti sigaba na musajja. Naye Flo, how have you been? I've been good. I've missed you. I miss you. Mwendi munange mwendi muno. Ati kati abaana bakuze ndi eno nega kanzide those abatakufaanana. Kuga. Looking so nice. Wamanya nti nazala abalenzi. Of course. Nenguwa aga. Wakomawo okumanya. Nga nina owokubiri oba yasooka. Yasooka. Nana owokubiri ndoza namanya naye nga saamulaba. Aliyo mama kanyondo kalaalo. Munana. Ruth wanzajideko omwana nesimanya. Myaka 8. But it is good. He's grown. Yeah, nozezala ntobeka. Florence, zigani okulaba ng'oli ku Battery Theatre. That drama mutandika ddi? Omuyingira ddi owange otya? Drama namutandika way back. Nga ndi mu S1. At school. Okay. Eyo gye nasangira Mariam Ndagire. Ewa. Kampala High. Oh, Mariam kyali Trinity College. HSC. Oh, okay. Ne O-level yali Kampala High. Okay. So, mbandi mu S1. Nsanga Mariam Ndagire, Ebon Waiswa, Ashraf Semogere. Yes. Ashraf, I think yali mu HSC by then. Okay. Mariam was in S3, I was in S1. Okay. Ne Waiswa nenga ali mu HSC. So, bali mu Kampala High Drama Club. Okay. So, batuyita tugende tuzannya. Nali njagala nnyo Mariam. Otegeera nali oyagala paka kati. Naye kati okuyingira mu theatre like kyakwagaza okuzanya sekiwanti ebiseera ebyo ati yali mu Saint. Eyanti kyembadde nzijjako nti twatandika as school Kampala school drama club. Ne tugenda into staging nga musoma. Oh, okay. Ne tugenda into staging at Riverside Theatre. Yes. Waliwo katale ke Wakisekka. So eyo Mugavendwa gy'atulabira.
n'atugamba naye join me naye nze waffe baali strict and I was pretty young S1 so mwazanyanga nga walaba hydra nga otazanya hydra exactly nga mujja mu theatre ez'enjawulo nga ssomero kubanga twagendanga nnyo ne mu masomero Nabingo abaana ba Nabingo baatwagalanga nnyo so bwe tujja wa Mugave n'atusportinga n'alaba obwana obulina potential kuba ne bamariam bonna bufena twali bato ndozanga obulungi bukutta amanyi twala ali wayigero bitya otyo ensi tenamputula olinga akazungu ensi tenamputula ensi ekuwotodde mu otola obimanyi ebyange Rose Florence ensi ekuba ate kati buli omwe okukonyeekokko okakasi nakuba tetwogera naye ate gamba buli omu waali walabira enjuba n'omwezi nakajja ewe kituufu bingi byenkuyisa otyo so kati eyo ne baŋŋaana okuzannya at home baali so strict nembireka nensoka mbiteeka aside nensoka nsoma then much later nga ntandise okukola ndina mu field Mariam yabeeranga ngamba come one day nalina nga ku Cairo Bank nali ntambula ebiseera bya load shedding obijjukira nengamba yenzira yakamutezekeza akanaeko nengamba let me try Bat Valley nasanga bakola rehearsal ya muzanyo baguyita ba Manduso oli mu class amaze okusoma siri mutonyo naye weekumye bulungi bale kusemba amiina so era Mariam yandabira tuwe tulina obudaala bwe twakkirirangao nga wali twalinangawo obusiisira nantegerera nangamba finally kuba yampitanga ngana until when I lwaki wagananga nali sinabago baali strict anti until maama we yavaawo yavaawo kufa kati awo restrictions ne ziba nga ntono kuba nze nali neetwala awo nendyoka nnyingira bonda Diamond Ensemble, by the way, it was called Diamond Ensemble. Nasanga bakola muzanyo Mando. So that was my first production there. Netukugeya. Netukugeya ngozze mu rehearsal ga bane Diamond Zedesa akazungu. Katima kati bakali ku masanyalazi. Watusinga ng'obuzungu. Munengo zano nga tukiraba ffe. By the way, buli omu abatali. Tukiraba. Era omuntu bw'aba yeeraba aba alina confidence. Tukamba naye kayina olukasikasi kagalubindi. Kakwata paferi neat oba kagisako ne paasi ala kagikwata kiro n'agimimira bwati yonako mutagunze bwati erigamba but she's so beautiful kati nga bwojja twala tukulingize kuli mu office ya Mariam tale mwogera ki munyumya bicho nyumya otya nyumya ne oji wange my friend my bestie my mentor nchalo yankwata paka ku this show that I'm going to do yantadde mu buno obutaala bwe ngenda okunyumiza I'm having a show I can't wait to watch it 28th June era Mariam yantaddeyo n'aŋŋamba nti ne mugamba mumbejjanga sijja kusobola ojja kusobola ojja kusobola believe in yourself wenyooma nnyo ate wali ewakingo kwambala mini ate amagulu ate waliwo waŋŋamba siyambala mini zo amagulu agatagenda Kenya tigana dda otyo so mukwano olutandika oyingira Manduso oyingira Bat Valley Theatre nkola Manduso banjagala nnyo era nze bwe natuuka awo nalabira nti bambi abantu banjagala nawulira nti bw'ojja nga tewasookanga kuyingirira okuwa big role naye bampa main role the directors cause banjagala bagamba ajja kusuutinga part so ndoza naye tewasuubira kyewasanga ndoza kyenasanga of course nga Ruth tubadde mugondi fraternity ya art challenges zetusanga I know ozimanyi but was it warm for you or cold first time it was warm for me okay but as time went by nga wamanya competition ebirawo tuli mu obeera challenged obigumira Ruth twabanga bakyala bagumu naawe wabanga mukyala mugumu nanti buli omu alina engeri gyerabangamu embeera era nga banagamba nga twemuwaayimidde olabe enjuba n'omwezi so gwe challenges kizo wasangamu as Florence Yiga kati challenges for starters tugende ne tujjanga of course tewali atayagala kasente obeera ojja oyagale ogenderewo ku stage nze ekyo mukama yanyamba nagenderawo ku stage then tubeera tulowooza nti akasente akali eyo ogenda okutuuka eyo nga sente nga wasuubira si bwe ziri fayima nga akuwabirango ng'akasitoteri nga facilitation nga we facilitate ourselves is a big challenge bakuwa role ne bagamba you this age oyina kuba mugagga oyina okujjayo part kakati ate bw'onoobeera wali ku stage tebajja geya bakama abo nti tebamunyumisiza bandi tekanyumye
ye agenza okulaba nga ebyo alina okuzannya right alaba nti omugagga ayambala bw'atyo mm. so that was a big challenge for us both. Mm-hmm. You know that Yeah. kweyambaza then ne time weye night rehearsals nali nakyawa ekintu kyebayita night rehearsal until today naye lwakuba twazifeezinga out kati ebintu twakyusamu mu nkola amina zimenya nebira ebyo okola shows ne ziggwa olina okuddayo ekiro oba gwe wataligawo nga weevuga lwaki omputtula oyongera ku nsi bwe yamputtula after za shows ez'ekiro ezo zagwa ensaawa 6 olina okutambula n'abantu bava okulaba omuzannyo taxi ziremeko gwawo wali we twakoleranga naye nina akantu bwenkanyumya katera okundeeta amaziga naye sijja kukaaba togeza lumu nzija kukola emandusa eyo nali njagala gundi ati yali at heart nga njagala ati gabo kiwulira so akantu kankave omusonyiwa maama mbadde nerabidde ntiwekali munange lumu tumala okuzannya nasulanga walako from theatre ate nga nkolera wali ku Bombo Road naye nga sina bwe nagatiujula tebatuwa transport mu rehearsals kati lumu njalirira tumaze rehearsal twaza night rehearsal njalirira ebigoye neebake naye twalina omwami Kabuuza Mukasa twakolanga naye kati bambirwa kuba ye yabiwummula n'agenda aweereza Obuganda wakitiibwa banjala bwe nti yabanga little bit slow ndoza yasemanga okuva ku theatre ndoza yali ava emanju aba atambula ku stage bw'ati alaba ekintu yekanga agamba ani oyo onzenze flow nangamba nkola ki nangamba ngenda kwebaka nangamba bulijjo tumala okuzannya osula wa nangamba ye nangamba lwaki nga sina transport tugobako ate nkolera wali nzija n'akagoye kange kenaakoleramu nga naabira eno manju nsobola oconnectinga to work nangamba jangu tugende yali ng'asula ku Rashid Kamisi Kabuuza nanjja ku bisayiki ebyo n'antwala yayinanga kabbayika katono naye lwoti banjagaza omwami oyo twamukwagaza naawe anti bwobula naye kapaati ako badde wakamanya nti yanzija ku sayiki mbadde sikamanyi olumu abantu nga tebanda bakwagaza muntu bawulirizengakoko nasula ewa mwami oyo olw'okuba njagala art people didn't know that I loved art nsobole okubeera in time for rehearsals nsobole okuba nga sina excuse ndi ate sinsobodde nga bakujjako ne paati kubanga twalinda ebyakunnyonnyola wabaawo alinze awo era bwe twamalanga okuzannya nga ntula kapiki olwokuba teyanziddamu kunzikiriza kusulawo naye nga rehearsals bwe ziggwa ate mba mumanyi kigamba nti rehearsals bwe zaggwanga nga shows zitandise omanyi nti so hard omusajja naddala mu biseera ebyo twabeerangamu ebyakuzannya theatre nga kizibu nnyo okukolera favor bwetyo nga terimu kibatu because you are so beautiful olabika bulungi tozaalangako oli kawala akali classy so it is so hard to survive him exactly era kati tombuuza how I survived him how no tuli kumpe oyo ng'omuntu omukulu ng'omwana ali saali spoiled by them naye nalina okumanya ennaku yange olina okumanya ennaku yo no surviving something you make him your friend naye nga bamunjagaza ne bakola bityo oba naye he had an interest in me that one I can't tell naye bwentyo kati neyo pati ombadde ombuza challenges it was also a challenge ne kati olumu bwe nkirowoozaako nga ndi in my confinement kindeeta amaziga nga ku siito osigalako wekka ne godi waliwo omwana yaemabega era nga walatinga ne mugamba godi tonneekanga wendi nzekka negamba nzeka nze omunaku atasobola kuddayoka oba n'ebyo nga sibitunula ekyakumenyanga kwagala kuvaamu ekyamenya of course it did naye ate kati womala you know art is a commitment yes right and it is an obligation kati wogamba mukama wo nti sijja kuzannya ino mu ensonga lwaki tojja kuzannya bwe bakuwa role toyina right egamba nti sijja gikola bajja gamba oyo tomumukasiti ng'amenya bw'atyo leka dabane in all ways oguma osobola okufulfillinga mukama challenges nyingi naye kyampisa mu byekyo mwagala it wasn't a couple
it wasn't a couple naye nalina okukola omulimu gwa bakama bange. Naye nga bw'okinyonyera nti walina engeri gy'okikolamu okulaba nga kiri survivinga wali kubanga it was really hard ate nga abasajja balabira dda awo w'obeera awo taking advantage of okitegedde. But I think naye yali muntu atali muyamye ataliyuza atateginga advantage of a situation. Kubanga nagwe wali osoose ffe mwami kabuza twalitunula na muntu awo yanzija ku psyche wali bambe ensiri yali ng'ekuba tebalawo naye tekyakera kumakya nti antwala ewu naye kyali kuntaasa era nga bwe tumala gamba jangu tugendeka watusekereranga ne tugendako kapiki bambi omwami oyo mwebaza mukama mu omukisa yeeyise ekikulu n'antaasa yeekomako yeefiiriza kankaleke ne bakukisuula ekitiibwa naye omulabe okulaba ku psychorama twabanga oli muwala gwenzize ndaba omukyala ali neat eyekanasa era bwetaga bali temukwata kakeeka ka fulo temukwata ku kintu kya fulo okubanga webaka ku psychoramas ezo zaalinga nkyafu zidusty ne stage enye nga bwe yabeeranga ey'ebibaawo wansi waliwo nga kasaala kaazaalanga obwana ne kabuteeka ng'eyo wansi ebimesa ebinene awo kyekyo kikulaga how much I loved art. Kati okujjako ng'omuntu munyumiriza akakantu ke nayitamu tayinza kumanya how much I loved art. Tasobola kumanya kuba nasulako ng'ebyo sibyekanasa until role nga ngiggyeyo. Ruth baatuwanga ebifo naawe nakulabiranga ndi mukulu wo naye bwe baakuwanga okuzannya oba otuuyanye oba ogudde kigwo waliwo wagwa mu mazzi mu pond naye n'ojja ekintu n'okizannya nze nalowooza nayo it was part of the script. By the way najja emmanju ne mugamba ekyamazzi mukikoze mutya shoyo ekiro n'okikola otya n'ongamba mwana wa maama n'okizannya bulungi. Obuvunaanyizibwa abaana bakuze Florence bali mu bulamu bw'abaana olaba wazannya nabo nga bayonga anti kati bali bato nga sibeetaaga nnyo naye kakati wano we bali olina okubeeramu ennyo ng'obatunula olaba wali mu kuyonsa mwana mwasinga okwetaagira kyoliko hamo kati akwetaaga anti kakati wali mu kuyonsa w'omugamba tuula wali atuula naye kati Hamlin mugambe tuula waawo naye nza mulunda anti omulundo otya omuteekamu akasimu hello Hamlin oliwa while acting kati nyinza okuba oliwa mami ndi ku Javas okola ki I'm with my friends bali waabo LVC Abdul kanzeko nanjja kulya ka ice cream olaba ojjamu awo abamanyi essaawa yonna okola ki naye waana amanya nti mami Friday to Saturday tabaawo nsobola okwekola kye njagala okwekola kyonna naye wano abatamanyi era nze baŋŋanya mami olina eggwiiso mami olina eggwiiso because I appear any day anytime. Nakyo kinjja kunyumya omutwe omanyi lwaki ate abaana beetaaga mu ka space. Of course we do. Kati like hamo akuze muwe space era agibamu asobole okukola ebibye kajjukira naye asigala mwana kubanga buno babuweereza Mukama yabukukwasa nti kyonna kyonna kigenda going wrong mu bulamu bwe Mukama akikuga ajja kubuuza buno wali buweereza bwo buweereza bwange so kati ndaba nti ate ne mu theatre waliwo abaana abazze abato mu space ne bazannya mba nkyaliyo tolina nagwokibatiza ekyo omukyala yani omukyalo ono nareiso yani mukyalo oyo South akyaliyo oyinza otya naye omukyala South yakatandika okuzannya exactly bamufuga nnyo mu bufumbo naye alina emyaka emeka mbadde nkyali ku abaana abato nane ataliiko age limit awulafulo kankirowooze katolo bwamanya anziza mu theatre kato yali agenda kuzza mu theatre Mukama n'atakkiriza naye nkomawo kakati nga kati bw'otandikira ddala okuzannya stage how was the experience nti bino obadde okola eno wali mu bank right no bank girimu kati but before I worked with an insurance company I worked with an architecture firm olabalabi bantu batonotono bajjaawo okujja gy'oli but wano oli mu theatre it's way different ebintu na byanjawulo bantu balina okuvuma batuvuma obugulizi waliwo yaŋŋambako oba yeyerusizaaki ebyo nabimanyira nange bamunye okugamba ku Facebook naye Ruth okwata mu kizibu naye Ruth lwaki weeyerusa alinga akayira babalo tebamanyi nakummanya so how was it for you the first time bajjawo curtain go down stage wakutaba lines wangi omutima twa nolaba yonna ng'ensi yonna yonna ekutunulire nokakati bantandikira wane n'oguma
naye director affe omwami Haj Abe Mukiibi yali yatuyigiriza abantu batunya ku kyenyi wano kunvi oleme to avoid eye contact ekyanyamba nnyo kubanga omumulabira akwenyinyadde mulabira akusooza mulabira atakusekera n'akusesa wakati w'amazita waliwo moments obango exactly so I learned that nti abantu amaaso gayisa n'engoma naye lwakuba wano amongst my fellow artists be nabanga nabo ku stage nalwawo nnyo okumanyira okuzanya ne Kato. He's funny. Buli omu nange yanzenga mu character. Ng'okujja mu character. Kato ne Andrew Beron Kibuuka. Andrew aba funny. Like olina mwesonyiwa bwesonyi. Ne Mariam. Mariam yanze okubeera mu character naye kati nze Mariam yagenda okulanga yaŋŋamba lwaki oba ozannya nange otunule wagule ngati either ngenda kuseka oba ate nze mbiveeko bye nzannya onyumire ye. Okay. So kyanjigiriza ne eventually na farming up ina kuyiga kulivinga kuambala character akabatira nnyo kati bw'oyambala character kizibu nnyo okugivaamu okozesa kulimuzanya n'otafaayo oba audience yakuvumye oba kiki then ogenda mu maaso bwotyo. For the first time abantu okurecognizing nti ono gwe balaba ku stage like outside theatre. How was it for you? Oh my, it was bali bansaba ne autograph. For real? Hey mama. Abana nabasanga ku I was at Garden City. Kati nali ne brother nga abeera Denmark. Bali babira beeri mu Hollywood. They've been to places and life me. Right? Ne nangamba Florence naye bakusaba autograph gwane konze munnange nzake namutamba. Oba namutamba. It was wow. Ne samera biwawaatiro. Kuba omanyi bw'oweeberera biwawaatiro otama. Oyinza okulowooza nti you're way above the others. Naye ffe bamu. At the end of the day we are the same. I felt good ne manya nti nange naye ngera bwe neenyuma bw'omanyi nja kulekerawo okwenyoma. Lekerawo. Nga muyina okumpa amaanyi. Okitegeera. Mbeera nga buuza who am I? Ogambye nti sayamera biwawaatiro. Kyo kyakuyambako kuba ng'osigala okyali ggwe. Like n'osigala nga you. I think that is in me. It is my personality. Lwakuba abantu banfuna bubi Ruth, nze sitera kwagalibwawo from the word go. Banjagala luvannyuma oli bamanyi n'okuŋŋamba nti kye nali nsuubira mwana wange si kyendabye. Gaalubindi. Kati nkole ntya ate nga it is part of kati nziggyekoko. Omuntu walalaga omuwala ow'olugezigezi. Baba balowooza malidaadi naye ate nga these aspects. Right. The aspects. So kati olumu kigenda ne personality y'omuntu to keep low. To keep a low profile. N'omanya nti abantu bano bwe weeresingirako oba oyita waggulu bagamba nti bw'oba oyambuka tegeka amakkirirawo kuba ajja kulandinga wabwe walese wansi aba n'akubaka. So I've always avoided that. Ne ŋŋamba bano be bantu ate beera ku bafaani baffe ate gwe weeresingire ku bafaani bo tekiba kirungi. Kiringa Ruth we naakweresingirako singa nabadde nga I was really really bad in your books. I know, right? I know. So singa abantu bantuukirira ne bayogerakokko nange bajja kusukula bakutya. Waliwo mukama waffe omusajja mwogera linnya ayinza okuba tayagale mwogera no yaŋŋamba naali sikwagala. He confessed it to me. Wow. Naali sikwagala. Then ne mugamba eventually ndesanga nga you quite a different person. Musajja mukazi. Mutegedde. Otyo. Omutegedde. Naye nyinza obutayagala mwisa. Yaŋŋamba kale nali sikwagala. Yaŋŋamba really? What did I do? Nothing, but naturally I never liked you. Kyankosa omutima. I know. Naye ne mugamba eventually yaŋŋamba you're not that kind. Kye nali nsuubira ekyali kitakunjagaza si kyendaba. Neempisa engalo mu maaso ne ŋŋamba nti olumu kati ndooza tuba tulina n'okwesalira ofune favor oveeko omwoyo gwa rejection. Yes. So do you think yali akyogeddeko yekka oba n'abantu abalala? Abalala tebakiŋŋamba. I liked the fact that yakiŋŋamba. Naye abalala ogenda kulaba bulabi nga they avoiding you. Balowooza banaakozesa ekintu kyojja kunyiiga nnyo banaatula kakeeka kojja kuba really bad. I also share. Nange ndi muntu ng'abalala. I love people. I love people. Munange bwe mba njagala banjagala ffenna tuli muntu. So but I like the fact that he told it to me. Njagala nnyo omuntu ali open. I know. Why you love people, why you like people, how do you show your love? Maybe abantu abamu tebakiraba. Maybe.
anti kati ngera bwegambye nti nenyoma nsooka neneekoyiringa in my own confinement nenga maybe tebanjagala nekyo nakyo nno kiba kibi lwaki obeerolooza nti lwaki obeerolooza nti tebajagala so I learn to open up you come to people buli woyo bw'osigala eri kati nafunako ekigezo nti nafiirwa naye luusi katono nkyawa abantu nga nfiiriddwa omwami nga lwakuba kati nagira kyampitirirako namisingako some days naye nga nzija Ruth negamba naye gwe notambererawo nga nafiirwa ngoli agamba fulo nabaddewo paka brother nga bwe yaŋŋamba nti lekerawo kolaki ogamba tojajinganga bantu Ruth bw'oba tombeereddewo tekitegeeza nti you don't love me oyinza okuba naawe obadde by the time I got that challenge or that tragedy oyinza okuba wali busy maybe out of the country maybe somewhere kubanga nagwe nansinga oba nange nyini nga ndi mulwadde naawe kennyini olina ebibyo before you naawe nina okuwuliriza kati neebuulirira ne ŋŋamba nti wuliriza ku bantu n'aba abalala ebizibu bye balina oleme kulowooza nti gwe gwe batayagala gwe kireetera abantu okwekyawa n'okukyawa abalala over nothing nekino tekyali kitono mwana gwe nsa kyekintu kyosobola kwagala wadde omuntu wadde tomwagala baitha amawulire ago gakusanga nti omwami afiidde ku lyato gaali twalina shock batuvale ne batandika okugamba nti omulangira wasajja afiiridde ku lyato ate kati omwami wange yali tebaawukana ne gundi ne wasajja kati nga bagamba bw'oba olina relatives mukubire ku ssimu yagenze ku lyato lya Templar mukubire ku ssimu olabe bw'eba essimu teriiko ayigwadde ku lyato ngenda okuba essimu nga teriiko yali tagambye nti agenda ku lyato yali taŋŋambye so netubeerawo the evening was so bad it was a Saturday nenzirayo eka nenga buli omambuuza nyanzalwa paka my brother omwoyo gwegambye wa Denmark nangamba jjako essimu nenzijjako essimu tetwalina na masannyalaze twali mu blackout naye surprisingly otulo twajja neebaka essimu nagizaako ku ssaawa 12 maama ndooza Adam Kiibi yali yatandise dda okuba essimu yange yangamba Flori luddawa where have you been oluwa home naŋŋamba guma olukikakasiza nti omusajja afudde sinnakikakasa nagenda okwebaka nga sinnakikakasa naye nga bankakasiza nti yabadde ku lyato n'omulangira naŋŋamba nti wasajja survived Nyanzi didn't make it nakwata essimu nenjikanyuga essimu yantama essimu yange yantama kuba yali ejjirako amawulire gonna ebifaananyi byonna was bad I can imagine Abe yakubikira basically olwo omwana ye omugambo otya wali naye essaawa eyo omwana yali ku ssomero Hamlin, pass me my bag. Come. Sorry. Akaseera ako si kangu nkubuulira akaseera ako si kangu kubanga abantu bangi abaali tabalina kuba nti abantu abaali ku lyato lya Templar kwaliko abaana abato abaana be baasanga ku beach abantu abakulu bennyini ate abasinga bali bayinza akaseera katono nnyo kakuzannyamu nti bw'agenda ku lyato olwegula ajja kuba amaze okudda nti naaba tasiibudde bangi Templar mwe yagendera ne mukyala we mwami Michael Kaddu wa Pizza Bond naye yali alugendeddemu waliwo omukwano gwaffe amuyita Michael yali muganda wa manager wa David Lutalo oyo mwami naye yafiirako omukyala we yasurvivinga basically ebintu byali byangu and I hear nti mwami Nyanzi y'omu ku abo abaagwa eri wansi era Templar gw'omu ku baali gweyayamba okugjayo wansi kati Templar bwakira wansi okumugjayo actually nze yasooka kulaba mulangira kubanga baali wamu wajjayo mulangira mbu amutuusa agala okuddayo okukima Nyanzi ajjukira ate Templar alina obuzibu bwa kidini buwadde ayinza ne bakola ki bombi nga bakwatibwa mu net was something ekyabakwatirayo wansi bwe bakunyonnyola batya story
bagamba waliwo akaato akatono akajja to rescue them. Yes. They had already gone on that kaato. Nyanzi inclusive. Yeah. Okay. Naye ne kabooga. Abantu bangi. Nze ne kabooga kati bali abaali running for their lives abaali below the part. Yes. Babasika ne babayiwamu. Ate nga tosobola banenya. Tosobola banenya. Buli omu alwana kusurvivinga. Tetwagala bulamu. You could not blame anybody. Yes. Naye nayagalanga nnyo okulaba ani yasemba okwogera ne mukulu Nyanzi. Nenfuna Irene Namubiro. Baali batudde bonna oba yajjamu life jacket ye n'agimuwa. N'agiwa Irene. Ate Irene knew how to swim. Ye mwami Nyanzi yali amanyi okuwuga. Kyokka tali life jacket. I don't want to be quoted. No. Me, I'm thinking, the gentleman, yagala amwe ng'asuubira ajja kufuna endala. Namubiri yanjumiza story nyingi netwali yalingangamu breaks ebimu bikati oba yayogerako ekintu ekyo oba yamuwa life jacket. I don't remember that. Saagala nyinza oyinza okugamba nti I think ye yasemba okuŋŋamba n'aŋŋamba nti era bane bw'oba onoofa mbu yatuula bw'ati n'abanga ali mu trans Nyanzi ekibootu n'ebeeyanga enyeenya bweti ate yeenyenya nga tali ng'alinganga agenze ate agenda ku lyato eryo yali bamuganye omwenge kuba kidini ye yali etandise okulwala though doctor yamugamba no it's not yet late if you stopped alcohol earlier era ne ku booti yalina akacupa ka kooka ebifaananyi bye basemba okumpeereza yalina cupa ya soda kale ne sikitwala nti oba yali atamidde naye ate ennyanja temanyi muzibu n'abavubi bafiira mu mukwano abamanyi okuwuga mukama yekka yabaasazeewo bw'atyo so kabootu lajja bano abalala babayiwamu kati mwe baayiwamu n'Enyanzi mwe yagendera ekitegeeza mu bantu baasembayo okujja mu mazzi kati awo ebyokujjamu nze bagenda okuŋŋamba ku Sunday morning naye lwakubanga abantu Ruth bambeererawo ban'Enyanzi heart friends mu mikwano gye yalimu nzikiriza neebaze mwami Katongole ki Emmanuel Katongole wa political emikozi omwami oyo twali mu church yali mukwano nnyo kwa Nyanzi era we nalaba nti omwami yalumwa Nyanzi n'aŋŋamba nina abaana yagamba bana Douglas muzadde mutabani wo nakola n'aŋŋamba muzadde meaning agenda kulabirira omwana in terms of education Ruth omwami tannatulekulira ate nga kiwali osinza okweraliikira ndooza mu byonna byonna so atubeereddewo era omwana wange asoma n'amusomesa teyeekaanya mwami Katongole fiizi bwe tumutuukira ate kati ffe baani omwami bayeetondera olumu waabanga ngaera bumanyi mwami ali bisi ayinza okuba nga ali held up naye yeetonderaga munsonyiwe naye naafuuka nti fiizi zibatuukako nze simanyi kosi gyakola omwana wange saali bisoma naye amuweerera kati ali ku sekendya ali luddawa ni UCU akola amateeka waki mateeka gwe wamusalirawo yesalira omusajja oli ali principal era because UCU is a private university law is an expensive course tetukka wansi wa $7,000,000 naye omwami Katongole asasula Mukama amuwa omukisa Mukama amuwa omukisa kubanga jjukira Mukama akebera mitima kati omutima gwaguwulira kati ono mu kufa byonna birina okuteeka kubanga abantu abasinga babeerawo confusion yali mungi nnyo awo masimu mmotoka biki body biki for you ani yakuyambako okukwataganya ensaawa eyo kubanga ona oba osaasaanye family waliwo family babayita ba Sebalu era nabo mbeebaza bannange baaliwo for us eyo efamily gye yakulira be baakuza Nyanzi n'emikwano waliwo Kanso Julius Kabenge omwami oli yalina emikwano ate ejya ddala nze Ruth siina kye nakwatako be bagenda ne bannyululayo body ne bamala ne bakitwala mu mochari Mulago ne bagijja mu mochari ne bamumala bye bakola byonna handing over to the funeral service kati nze nalinda bulinzi waligenda buli kimu kyankolebwa sirina Ruth kyegamba nti nze naliyo nendaba nga banyula no neebaza emikwano bannange emikwano ne my family
bambeererawo era ndoza kyekyo lwaki nagaininga mangu strength ate kati kankubulyeko nasooka nenkaba neziraba naye bwe natunyanga mutabani wange yali agenda mu S4 by then. He needed a shoulder to lean on. I had to provide a shoulder for him. Nalina okuguma ng'omukyala. Nenga wakati enough is enough. I had to pick up my pieces. Ndabe nti omwana afuna strength. Mugumu Florence ebitiisa. Kyekiri kyaga okaze n'oŋŋamba nti enzite nnamputtula. Ruthi. I know. Mukwano. Abantu awo si wangu. Ate olaba nti kakati ani amunnyonnyola omugamba nti daddy is no more. Kati bagenda ku ssomero mujjayo yali King's College. Buddo. Bagenda ku ssomero mujjayo, that was Sunday. Headmaster abagamba nti mumanyi no we called the school. Ate jjukira yali talk of town eyaboti ensi yasiriikirira. So bwe twakuba headmaster n'agamba naye mumanyi omwana ono enkya geography paper. Ku ssaawa yali etandika ssaawa 4 paka 6 2 hours 6 kitundu. Omwana mujje mukime ku makya naye mujja kulinda amale pepe eyo mulyoke mu breaking news. Ate we mumala mumutwala aziike kwa twazika ku Monday mumukomyewo. Bakamale yagamba. Era bakikola bwe baatuka my sister and my brother-in-law be bagenda okumukima omwana. Bamusanga mu pepa ne balinda. Baba we okutuula bulungi. Omwana bwe yavaayo teyalabanga faces ezo nze nekyalirira omwana zeekola yatya. Yababuuza mami ntegedde where is my mom? Ne bamutunuulira bwe bati tebaagala kaaba nga abalaba. Naye waliwo deputy Mrs. Kaddu nabagamba muleke njogere naye ne bagenda mu room. Bamugamba daddy we afudde. Baŋŋamba yasiriikirira bw'ati n'abatunuulira n'abagamba is my mother safe? N'amugamba nti ye n'alyoka akola ekitegeeza omwana we asinga kubeera attached to you than the father. I think so. Like boys can be. Abaana abalenzi babeera so much attached to mothers. Osijja gamba nti taata we teyamuluma naye yasooka kubuuzabuuza era paka naawe kati era kimukuba ne kimukuba. So amawulire bwe batyo bagamba ne bamuleeta baadilayingamuko ffe twali already mu church yasanga service ewedde. But I made sure that he sees the body to kakase nti afudde. Okufayo twali tutegedde afudde naye bajjukira bannyululayo okukakasa nti Ruthi weewananga nti otunuulira mirambo. Sikyagitunuulira nakoma kugwa maama wange nga tekinnatuuka kuwo God forbid. Yugeeta kigamba nti God forbid. Nali nze situnuulira mirambo naye nakwata omwana ne mugamba guma tulabe nti daddy oyo era ne tutunulira bwoti. Bamutegese bulungi nnyo. Bamulongoosezza bulungi. Naye wadde ogaa nti abantu bakubeerawo nnyo okulaba ng'oyitamu eyo embeera ogivuunuka. Gwe biki byewasinga okwesigamangako mu mbeera eyo that moment ey'okuba nga omwami afudde omwana biki mbeera ki like biki byewasinga okwesigamangako ebyakuyamba wadde abantu bakubeerangawo? Katonda kubanga waliwo omukyala era twali ku burial place. Manyi abakyala bannamwandu bangi. Basaagala kwetaagira kyamwandu kuba isuuta kuranga. Si kyekintu kye weenyumirizaamu. Naye waliwo omukyala yajja n'agamba mwana wange omanyi Katonda. Wanze ye mumanyi n'agamba nti weesige kati nakaakano bonna balaba bali wano. Bonna baza okuziikirako bagenda. I know ate nga talimbye. Bagenda naye Katonda agenda kubeerawo. Nembeera n'okukkiriza Ruth n'ensaba Katonda ne ngamba obugumu. Ne kuno kwanjokya ku bibegaaleka kuno nga nina omuliro. Until after 40 days mbuuza namanya nti omuliro nina mukwano gwange twali tu supply water. Mwami musiraamu yampereza ka message all of a sudden. Nangamba Florence, it's high time you move on. It's 40 days. Nenda okulira ngwa omuliro guweddeko. Abasiraamu batuufu bawalina kwana. Naye nagenda okulira nga mpewo naye nali njokyamu n'emikono era nga bagamba ng'owulira ebbugumu lino ng'ebbugumu erizze ery'omusana n'obulumi. Pain nga ninga yetisse ku amatafaali 8.
nakuno era nga bagamba mumunyige mumuvumbe era nagamba nga baganda bange pain enegenda nga mbeera nkola bweti nga nze ndowooza stress simanyi up to now sinza bukinyonyola nti kino kyekyakireeta nti oba kibeera bwekityo era nze Ruth bwe mpulira oli nti afiiridde omwami era nga kati ebegabega bimuluma kati like olinawo gati banaye mukama nankuba laavu morning for how long okuddamu okutandika okudatinga I can't put a date naye nga bwe gambye nti family yangumya n'emikwano kuba sijja kugamba nti nalakinga financially sijja kugamba nti nalakinga company banaga abantu batubeerawo kati engeri gye nali facilitated bulungi nnyo nayanguwa okubivaamu sijja kugamba nti twasolengera kikakuba mwami Nyanzi yavudde and yet he was there for us banne teyatujuza naye emikwano gya carrying on my family carried on kati tebakwana mikwano gye abasajja bawuliriza mu mbeera bakuyiikiriza wala kalungi oli kato bagamba namwandu alina edindi gamato teri kudiibuuda omwanya wasira bwe bagamba teri kudiibuuda tebankwana babeerawo nga family up to now sijja kubawaayiriza bambi era batucekinga kulaga muli bulungi oli nagamba temusula enjala oli nagamba temusula enjala era tetwasula Ruth kyanyamba ogaininga back quickly buli musajja yali badde n'abakwano b'abalungi bwe bati oli yaleka legacy amiina yaleka ate abantu ab'obuvunaanyizibwa ati abamwami Katongole nayogera kinaaleka yonna nzaani gwani Ruth nza omumanyi bwe mukama ayo Katonda sirina kyendi olina naganyidde okweyisamu amaaso olwo ajja ddi Haji taabe walulala mbano nga mufunye mukwano Haji taabe walulala tujje mu butaala kuba tulina mumusuubira okuba mu butaala nedda bambi taliiwo ajja ddi wanaye twebaza Haji salaamu aleikum tweyanzizza mwino gitoola salaamu aleikum waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh oli mulaavu oli mulaavu omanyi nga ndi mulaavu oli mulaavu kasikini kyekyo lyanga bbina lya bebi kikeza naawe oli mulaavu kati kasikini ngoba naye nze nolabula kadde mba mulaavu sifunanga kwambalabe ekyo wakimala bebi Haji akusanga mu theatre Haji ate yo story ya Haji ejja kuwanvuako olwo nkyazaako olulala mpawo katono waakiri nedda Haji yali obi nga ali awo aswamye nedda ate zisamanya nti yali oba yali aswamye but yali yansporting way back naye kati zino alumni zetufuna zino groups yansporting nziwalana ezo akatolabe Haji kyakoze kati nze okwana oli ayinza okufuniramu awo ngani ngafuniramu omuntu nafuniramu awo omuntu omulala kirina musitaani ati katolabe bankwanira eno nti Haji n'afuniramu omulala nti kakati nze nemba nga nina gurupu gyendimu olaba oli bwankwana naye munda kujja nga toli focused kati olaba definitely tuli mu groups number of groups right kati already ng'olina omwami gwanika oyinza okukkiriza okwagala omuntu from another group oyinza okwagala okugezesa togezesa nja kukuba mu group omwo mu meetings ezo Haji wagamba naye kakati no yali yansporting away back kati ali mu school little did he know nti kati ate yayandabira wano muku nga ntereka mu lumbe lwa mwami Nyanzi olumbe lwa mwami Nyanzi twalukola mu 2022 no 2020 okay biri abiri nga tebannaba kuggalawo awo Valentine 14 January twakola kati yalabanga ku group bansoma nagamba is this the Florence that I know ahitinga my inbox ambuuza yegwe obakonze yenze namwandu kweta eri mukazi akkiriza namwandu that was then sayita namwandu kati ofuusa olwali ngamba luli era wadde yali lwali kubeera nakatayagala kiwulire kyanamwandu so nemugamba yenda ngamba nti naye okimanyi nti alina kusportinga webakunze gwani nannenyonyola netwogerera awo ekyo ate ng'eddiini jakkirizamu tekkiriza kudiibuuda kakabulagayo kajjako bugittaka tukomyewo mu theatre so mu butaala tusuubire ki mu butaala
oba nkugambe nti kakati tombuuza butaala bwe butegeera Ruth manya obadde oludde nga toli mu bintu bino obutaala bw'obutegeera lwaki twayise butaala obutegeera the lights zezikola zitya mbuuza obutaala bwe bukola butya kale kiri bwekiti kuba kati gw'oludde okubaayo ffe tulina abo ebintu ebimu okujjukiza to branding in different ways kino ekintu kiri doctored by Mariam bagita ndagire Mariam media ekintu kino yakitondawo theatre eri mu mwala. So in this case, we are revamping theatre, right? Kakati, ate tukizudde Ruth, nti abantu abamu tebatumanyi. Nze waliwo wembeera nga ndi mu kibuga omwo. Waliwo show running, olina gamba, bwabivaamu. Okitegeera? Olina obusungu n'ogamba, but we are performing. So, kati omumbejja n'alabanga, n'atondawo kino ekintu to revamp it, n'okugyayo buli character emanyibwe. Kibayita obutaala. Kati obutaala nti bwenzijjako. So omwaka guno balonda abantu 12 nga buli last Friday of a month bajja kubaayo character emu gye baboostinga bagimanyi okuza mu bantu n'okumanya Florence akyali Florence bamumanyi and who is Florence kati bw'okola ekintu kino ng'obutaala buli ku focus yonna ng'eri ku then people olaba nga oyinza okuba wali a little bit young Jimmy Katumba Jimmy Katumba we yakoleranga shows ze yabeeranga n'abantu a big team naye bwe yavangayo ng'abanga ava mu bire nga yenna ettala ziri ku ye kati ndoza kitwagadde n'okukolako okukino nti Florence yaani kyova olaba era omumbejja yabadde agambye bw'oba olina abakuwerekedde kusinga kati obadde omperekeddeko Ruth yena omala omperekerako nsanyuka tebakuteekako ku posita yange kuba ojja kunsandikira kuba kati gwoli stock singles obere shoje kuojimaleko so anyways kati for example Mr. Kisemakula ne Mary ya okwogera it's okay yatukiriza kati bushonge eno oyino gamba nti Mr. Kisemakula Maureen Nantu wow ne Harry Lwanga yoba Langfish na yajja kunyimbira ko gayo yali ayimba music ayimba ona ba musicians boka ninayo ne ba comedians Sunny Omtegete yes nja kubayo n'abaana abanzinirako ate bano abalaffe nga gye tubadde Afritaman tolinaayo bakuwolekeddeko mbadde saafunyeyo ate kati nabo no baleeta abangi kubanga tolina assurance y'abantu facilitating them obutalo buli kuki are you going to act you just going to appear church bachi mu butala tujja kutandika na ekiwempe ekimyofu yes that is the red carpet yes wetuvaawo nyingire monda I do a monologue awabeerewo some bit of entertainment abayimbi bange abazze banyimbireko then embeere ne production okolayo akazannyo baatuganya okuwanvuya ennyo twasumagira mu theatre bantu bakuwa okuva mu theatre nkoleyo awo omuzannyo nga gwa 1 to 1.5 hours kyeggali naye kati it is upon me okulaba nti nange nzina n'abaana abazinyi bange ne balaba nti nsobola okukoonakoonamu kati omulabe wange ye ali agadde okumanya Florence Gayaani osobola describing otya ndakikangeemu Florence Yigaye mukyala atya Katonda amina a down to earth person omuntu njagala abantu omuntu w'abantu I'm an actress as a talent ate era ndi self employed ndi bagita batya freelance yakozesa nali mu office naye nenvaayo nga njagala okwongera mu maaso ekintu kyange kya ate n'okukola emirimu gyange kola emirimu mingi ko I multitask nga kinaki nsupplying amazzi ndi mu banking nkola sabbuuni wandika ebijja naye nga kati right now focus eri ku butaala tugenda kubeerayo ku Bat Valley ennaku z'omwezi 28 June guno tuzayo wiiki ntono nnyo tugenda kubaayo ngera bwe mbagambye tutandika na kiwempe kimyofu tuyingire munda tubalageko Florence Yiga abalageko sawa mmeka saawa emu yakawungeezi tujje nga tunanye mujje nga munanye mujje mubeerewo tukifa bakole lafuna ku autographs oh yeah I can't wait ngizani okazeemu naye nga obutaala gye buli 28 June weddira neddira ngabe weddira gangabi oli muganda wange
no bulijjo nze nkugamba mama yekala Kabiro nga tokambuuziza. Asijja kakubuuza nkamanye. Francis, kati ky'osinga okwejjusa mu theatre? Oteekuba olinayo kyewejjusa mu theatre. Ky'osinga okwejjusa mu theatre n'ekirala, that bad moment, like nga bw'ogamba nti ba worst moments mu theatre. Kuba tubamu n'ebirungi n'ebibi, wali obaddeko like an embarrassing moment ku stage or something, onzike n'ekyo. Kati gali ku stage at the time of acting omukyalo ye yawoggana n'agamba nti oba keeyerusa kati mu luvannyuma lw'okweyerusa yaŋŋamba ati kalabika kamalaaya nali nzannya mando soka neegomba neegwaniza omulenzi abantu zira yali yakitiibwa neneekanyuga eri n'agamba kagira okweyerusa obwamalaaya obukali. I felt bad. I didn't like it because si kyendi siri malaaya ndi muntu amanyi kyenjagala ndi muntu obuvunaanyizibwa ndi maama. So ekyo saakya ebyo batuvuma ebyo n'okulowooza nti ffe tetulina buvunaanyizibwa. Bakitwalanga nnyo nti ffe abannakatemba tuli ba either misomo gyalema oba nsi yalema nga tebatuwa kitiibwa. Kyagala. I know. Kati tugezaako okubalaga Ruth olina wooli batakusobya. Kati bakunoonya bunoonya ne bakusaba appointment. No government Florence, I need you at 2, 3 nina another appointment. Rango ina ovunaanyizibwa n'okusinga bali abakunyomanga. I like that. Webale kola kikazi. Barango nakwo tubadde tujja kusinkana mu Butaala ku Bativale Theatre nga nakuza omwezi 28 June omwezi guno gwennyini gwe tulimu, so tubeere tuwagire Florence Yiga nange nja kubeerayo nga muganda we. Amen. Bye. Bye. Thank you so much. Welcome.